abasajja bano 200 be bayingizza nkugambye bakafulu mu technology, bakafulu mu kuvuga satellite, bahakinga mu computer ez'ebyama bya government, ebya defense, ebya electoral commissions ez'amawanga, nga basufu nnyo mu technology, kubanga ekibiina ekimanyikiddwa nga WANA is a private military contractor. Government ya Belarus mu kubakwasaganya yabalaba nga bayingira airport ne babanga engeri gye beeyisaamu tebatambula nga balambuzi, nga passport zaabwe zaali ziraga nti bazze kulambula mu ggwanga lya Russia, oba nga Barussia bazze kulambula mu ggwanga lya Belarus. Engeri gye baali batambulamu, entambula y'omunnamagye tebula, atambula abala ebigere, naddala abasajja abo aba intelligence waba ava mu nnyonyi bw'ati abala distance okuva ennyonyi weesobodde okubanga epadinga nga bavaamu, abala amadaala gakkiridde okuva waggulu ku nnyonyi okudda wansi, nti singa wabaawo sniper attack obanga ba openinze fire kubo abamanyi nti amadaala 5 6 mba ndayivinga n'enzira munda. Asajja bakka babala amadaala mu magezi ne babanga tebakomye okwo, entaze bakuba wansi nga batambula mu luta olw'amagye, they call it a goose meter. Olwo lwe bakubirako goose march ne bawanisa waggulu, batambula in goose meter. Abanga abalanti mita zaabwe ez'okumba akumbyewo enkumba 15, kimwetaagisawo eddakika meka okudduka okusinziira ku sipiidi ye okudda eri okwekweka oba okugenda ku kizimbe ekyokumpi, nga kiraga they are experts mu nkola ez'amagye. Kidde b'amagye olwatuuka ne babakwatirawo, naye ng'abalala bayingira dda beetamanyi kyeri mu kutegeeza. Bayina obusawo butini naye ng'ate ku nnyonyi kuliko suitcase endala ezaaliko ennene 3, kati nga kiraga bo basenga bo naye nga balina agenda obaleetera emigugu egyo egisigadde ku nnyonyi. Ebifaananyi by'eggwanga erya Belarus ebya terefayini ne bivaayo ne biraga nga bamaze okubakwata ne babambulamu. Bwe bakukwata nga bakusuubiriza okuba munnamagye, bakugjamu engoye zonna oleme kubako na waya ecommunicatinga na wajova, era ne bakuskaninga ne CT scan oba x-ray okwekenenya nti toliimu implant, katugambe ze tuyita microchip. Oyinza ogireta nga ntini n'ogiteeka just mu computer ya femu obanga ka flash bwe kati, naye nga amannyo agaba ku USB flash, USB universal serial bus, nti gayinza okuba nga gali embedded, gali coded ne technology oba malware ow'ettabu, ne muba nga muyingidde mu kukyankalanya bintu bya ggwanga. So bano babambudde ne babasigaza bwereere bute, ne bababikako obukete mu maaso, era okwekenneenya nga passport ze balina za Russia, naye nga balina patch oba ze tuyita poach, ensawo ez'amagye. Newankubadde mu Russia tebagaana muntu kwambala bintu bifaanaganya nga by'amagye, kyekimu ne mu America, naye bano nga balina poach oba patch eziringa ez'amagye, baaga ezo nga n'ensimbi ze balina za ggwanga lya United States of America. Tebakola mawanga agakeekutulako kubanga eri mu international monetary system okusinziira ku ndagaano za Bretton Woods, nti bangi bagikozesa era bagi acceptinga mu SWIFT ne mu MIR. President Alexander Lukashenko anenya eggwanga lya Russia olw'ebigendererwa ebibi, era na instructinga ekibiina ekikessi ng'alangirira eri akulembera ekibiina ekikessi eky'eggwanga eryo erya Belarus, kuba erinnya lya KGB Belarus yalisigaza ekibiina ekikessi. Russia yo ne bajjawo, kati Russia erina be bayita GRU, erina ne be bayita ba SVR, be badda mu kifo kya KGB oba badda mu kifo kya Comintern, kati SVR ne GRU be balimu. Kati security chief wa KGB eya Belarus ayitibwa Valia Kurychenkov. President Alexander Lukashenko yamaze dde okumugamba tandika okunoonyereza era buuza Russia bano banoonya ki ewaffe, era n'ategeeza mu lukiiko olw'ebyokwerinda nti twetaaga okuba nga tubuuliza ddala relevant structures okuva mu Federation ya Russia batubuulire ki ekigenda mu maaso, ba expert abamenyi b'amagavumenti bwe bati banoonya ki ewaffe. President wa Belarus era n'ategeeza
nti eggye ly'ebyokwerinda oba eggye ly'ebyobufuzi, we call it a political force, okuva mu mawanga g'abazungu ne mu buvanjuba beeyongeredde okuteekawo kaweefube waabwe mu kubanga beenyigira mu kuteekawo akeegugungo n'obusambatuko mu ggwanga erya Belarus. Nga kiryanenya naye agambye amawanga agava ku Western Axis, Eastern Axis. Awo owulira Western Axis oteekako eggwanga lya United States of America, oteekako eggwanga erya Bungereza, oteekako eggwanga erya Germany, ovayo n'oteekako eggwanga erya France, oteekako eggwanga erya Italy, oteekako eggwanga erya Spain, ovayo NATO states awo ezimu oziteekawo. Wowulira East States oleetanga eggwanga erya North Korea, oleetanga eggwanga erya Russia, oleetanga eggwanga erya Venezuela, oleetanga eggwanga erya Iran, teekangawo eggwanga erya Cuba oba Cuba. Amawanga ago bwe gatyo. Eggwanga nga erya Bolivia, ojja kuteekawo amawanga aga Brazil agali ku East Pacific Rim, ago bwe gatyo. So teyategeezezza wabula agamba nti ebyo byonna bye bagenderera tebijja kubanga bituukirira, kubanga bagenda kulonda ate ebyokwerinda byabwe bagenda kubanga babinyweza bibeere nga biyimirira ggulugulu. Ne kitakomaawo nga Belarus eri mu kwekengera, eggwanga lya Ukraine Intelligence Department oba ekitongole ekikesi eky'amagye eky'eggwanga erya Ukraine ne kigamba baganda bange mu Belarus mulina okubeera nga muli bulindaala, kubanga ffe tulaba eno Russia n'eno etuzzeemu buto, era nga kiraga ekitongole ekya Kondratuki oba KRZ eky'eggwanga erya Ukraine kiraga nti Russia erabika era etegeka kuddamu kulumba ggwanga lya Ukraine kumenyayo kitundu kirala. Amagye ga Russia okubanga bagalabanga leenya bagewanda kalusu, kubanga galabika gayina maso y'amaanyi okujja okumenyaamenya eggwanga lino erya Ukraine limenyaamenya ebitundutundu. Era nga tulaba Russia amagye gaayo egatwala nga gakutuukiriza bigendererwa byabwe, era nga bagakozesa okukola ebiragiro okulumba amawanga agabali okumpi. Mu kaseera akatini kasita Russia efuna omukisa gwonna ne waazi ebadde ng'eyingirawo, kubanga yensi ennene esinga obunene mu nsi ate yesinga okwogera Olurasya, kyokka amawanga gano ga Ukraine, amawanga ga Belarus nayo basinga kwogera Lurasya. Kati abantu Russia weewamba ebeewambye nga ewambye ab'ewaka. Abasirikale ba Russia bwe bayingira boogera olulimi lwe lumu n'olwensi lwe balumbye. Kati toyawula muyekera yaani ani omusirikale omutuufu. Bwe bajja nga bambadde kombati za njawulo ne bakuba ne beddiza beesi ng'obadde olowooza amagye ge gamu nammwe kuba olulimi lwe lumu, kwegamba kiba kizibu. Bwe deployings ku nsalosalo za Ukraine wano nno ng'etaddewo amagye amanene amapya ga mirundi 2, ng'etaddewo n'abakubi b'emizinga aba 20th Army already practically bamaze dda okufoominga tents zaabwe, bawanise dda emirongooti egya communication ne bateekawo ne radar systems ekitegeeza basobola ocommunicatinga n'ennyonyi, basobola ocommunicatinga n'amagye ag'oku mazzi agaba n'emmeeri ezikubira okuva eri mu mayanja luva okwaya ne zikuba ku lukalu. Mu ggye lino eryasembedde dda Russia lyetadde ku nsalosalo z'eggwanga erya Ukraine walimu division erimu abasajja 24,000, ewalala waliwo ewali 4,415. That's the 8th strong army first gye bataddewo. Kati division esooka eyina 24,014, eyokubiri eyina 4,415, egyo giba 6,609. 6,600 UPDF yonna amagye ga Uganda gonna oba ogamazeeyo abo bali mu bitundu ebya Donbas, Donetsk, Sevastopol, awo Luhansk baswamye. Then bayina amagye ag'okumazzi aga 22nd Army Corps, eno nga party ya Navy gye bayita Coastal Forces ez'amagye g'eggwanga erya Russia aba Navy, baservicemen 9, baseira 9, basoma grid,
babuse ennyonyi okuva ku meeri ne zigenda ne zikuba bakasuka torpedo bakasuka sea to surface missiles basindika drone bakola reconnaissance mu mazzi balina ebiwanula ennyonyi mu bbanga zibaka bazirina bali awo. Ukraine ekaaba, Belarus ekaaba, Russia efuuse ya tabu mu bitundu ebyo bakaba je unity zino Russia ziteekawo kiraga nti zijja kuba operation mu biseera ebiddako amangu eddala kubanga tulaba strategic nuclear forces z'eggwanga erya Russia kuba kati tse nuclear force jerina nuclear weapons baba aminze Putin nga yakalangirira baba wadde ebyokulwanisa eby'omu bbanga aerospace forces ziri ku 83% new material neba airborne troops abajira mu nnyonyi ne baka wansi bakubisa ennyonyi abo 75% bipya naval forces oba forces ebitundu 63 weapons mpya abokuland forces ebitundu 50 weapons mpya ekikulaga nti it is a strategic nuclear force ready to swallow betegefu okumira yenna gwe baba batuuseekaawo oba anaabagwa mu mufunyulo bali mu kulya ssente z'ensi eyo mwejjusa lwaki mwafuna independence ebiseera ebimu kati nno modern command eno ne control facilities zebataddewo zikulaga nti ku nsalosalo zebataddewo ku Belarus ne Ukraine bataddewo ebitundu 67 ku weapons empya kubanga Belarus we baya bavaako nekutukako nga ne Ukraine yabakutukako. Ukraine yasigaza nuclear weapons za Russia warheads eziwerera ddala nga 3+ era mu makolero agamu bakolanga nuclear weapons za Russia kati yakyusa data technology emundu balinga bakozesa zezimu mu biseera biri kati Russia baletedde technology gwe batamanyiiko kubanga bwe zibanga nnyonyi katugambe nga MiG baba bano bamanyi nti MiG Russia ejo upgradings ne twagikola nabo nga kabe kasinje abamu kuba engineer mu kufuna independence bandi baba asigala ku bitundu ebimu bino ebyakutubwa ku Russia kati baba bamanyi engeri gyekola kati nti Russia ne wajja upgrading muba mumanyi eyo yeeyisa bweti ewamu kati wano babaleetedde bipya ebizimbiddwa ku Russian Federation ey'olukumi nga temuli mu state ezo endala zaavaako 67% ekikulaga nti balinga abazze okuwamba empanvu ennyo nga muno okuzimba military base okumpi n'ensalosalo z'eggwanga erya Ukraine base bagizimbye mu bitundu ebya Rostov eri kilometers 6 okuva ku nsalosalo eza Ukraine kilometers 6 muganda wange we tuba twogera ku byamagye nga tuyina ebikompola nga tuyina tanka ezikasuka ebikompola ebisobola okgenda ne kidduka miles 15 mu second nga bisobola otirigga miles ezigendera ddala mu kilometers 10+ oli waaba ali 60 kilometers okuva ewuwo teyeetaaga na kuyingira mu airspace yo teyeetaaga kusala nsalosalo yo waaba anaakukuba ayimirira wuwe n'akasuka oba toyina interceptors bikuba mu bbanga obiwulira byatuuse dde ewuwo era wano nga Russia emaze okutuusawo gye bayita motorized rifle division bano bakuba sabbaawa naye nga bazikubira ku bimotoka ebikasuka emizinga gya howiza okubeera abakubi ba sabbaawa abalala bakaasolimu basniper kati we batadde motorized rifle division eya 150 oba ey'ekikumi mpya bakagifominga eri mu Rostov kilometers 6 so ekigendererwa eky'ebyobyoteeka ebyobunkenke ku gavumenti y'eggwanga erya Ukraine n'okuteeka gavumenti ye z'amawanga g'abazungu agasupportinga zi Ukraine ewamu n'abali mu Belarus Russia egezaako oba ekirina mu nkola okukozesa okwegezaamu kwayo okw'amagye okugenda okuba okw'amaanyi okwa 2020 bagenda baziguziza Belarus oba baziguziza eggwanga erya Serbia nga ye purchase esookedde ddala okubanga ekolebwa mu bitundu eby'amawanga agatwalibwa mu kabondo aka Europe okubanga bagula zi FK3
missile defense systems byakulwanyisa byakulinda mu bwengula. Lwaki bafa nnyo mu bwengula? Nti amawanga kati agasinga ku technology aliwo tetukyayeetaaga kuleeta nnyo magye ku ttaka. Amagye ku ttaka ge twetaagayo bambega. Be tugendayo bambega balina obanga baasoma signaling ez'amagye nga bamanyi koodi ez'amagye nga bamanyi tuzita Zulu mics nga bamanyi ozibala nga bamanyi okututegeeza nti eno base eri wano eri mu mics bweziti abiri mu meka bweziti ne bweziti ne tugimanya. Kati bwe bagimanya ebyokulwanisa nga drone, ennyonyi, emmeeri, emizinga okasukira ku nnyanja oba okasukira mu nsi gy'olina mu base yo gye mukwatagana nayo n'okuba mu nsi endala. Kati kitegeeza gwe bw'oba olina byakulwanisa bya AK katubalinde kasita banaasala emalabba bajja tugwako. Katubalinde kasita banaasala ne bajja ne basala ne bayingira e Masaka. Kasita banaasala e Gatuna tujja lwana nabo. Wano biba tebikola. Si bya kuvuga motoka magye ku loole ne galya kava mu nsiko nti baabali bazze twekube. Abasajja kati bakasuka long range missile. Kasita zimala okujja ne zikuba barracks yo ne bagidevastating nga bagikuba yonna ne bagibetenta ne bakuba control tower marsh command tents zonna ne bazikuba ne bakuba runway ennyonyi zo we zandisitukidde runway ne bazikutula ekitegeeza ennyonyi ziba tezikyasituka. Kasita bakuba we batyo kati ne balyoka bakuyingiriza abawansi abo batuuka ku operation gye bayita Richman, tuuka muntu ku muntu capture we bakwata aba POWs oba prisoners of war nga we babakwata ne babatwala ate bakozesa hard labor ewaabwe ng'abaddu b'amagye. So kyovola bamawanga gano gafokasinga nnyo ku air defense systems nti oli ne waba tayingidde airspace yange asobola okunkuba, asobola okuyimirira ku Indian Ocean n'akasuka rocket neeyita mu ggwanga lya Kenya kubanga terina air defense systems mala, neeyingira mu ggwanga lya Uganda n'ankuba. Kati the best way nina kufuna air defense systems ezikuba buli kiyingira mu airspace yange nga tekisoose kufuna lukusa lwange. Kijja nga tekiri identified nga kikoze forway friend all forway nga kiganya okujja nga friend nga it's forway IFF transporter nga kyeraze kitegeeza oba olina kikuba. Nemanya buli miso gy'okasuka mu bbanga mwezo interceptor ziba mu mitwalo 3 aga dola, mitwalo 3 aga dola ekitini ke kawumbi kamu n'obukadde nga 140 obwe Uganda. Buli bw'okasuka kawumbi kamu n'obukadde 140 obwe Uganda. Kati bw'okasuka 10 olunaku lumu oba okasuse obuwumbi 11 n'obukadde nga 4. So zabbeeyo zimaintaininga naye amawanga gafiirawo ganaggwa dda era nga zino bamaze dda ozituusa. FK zezisoose mu Europe nga China yezibawadde era nga initiative ekidda mu biseera bya Silk Road enkadde nga kitegeeza tuba ku One Belt One Road Initiative. Be bano abali mu nkola ey'okkomyawo oba okuleeta ssente ya China eya renminbi oba RMB okubanga edda ku ntikko, okubanga erinnya ku nfeete dola. Era tulaba mu nsangi zino bw'oba owekenneenya dola tebakyagirankinga nnyo na mu migabo olw'okuba nti America is unstable, erina obuzibu obwa president, erina obuzibu government eri unstable, erimu impeachments, erimu okwawukana mu house, balwadde obulwadde bwe businze okuba kwegamba mu mbeera bwetyo bagenda mu kalulu. Abamu balonda juzi results tezifulumanga, obumyufu bwabwe nabwo results tezifulumanga. Kati sente ya China neteekebwa mu kye tuyita global financial basket ne batandika ogibala as a global fund. Kati sente eyo China gye yagala okulinyisa. Kati buli ali mu One Belt and One Road Initiative China emutwalira ddala nga mukwano gwayo era emuguza ebyokulwanisa ne waliba alisasula bbanga lijja mu maaso. Kasitaba nga alina system zaabwe ekitegeeza ajja batambulira ku initiative yaabwe ey'okuzaawo trade eya One Belt One Road. So eza kampani z'eggwanga erya China. Nagambako nti China yensi esinga okuimportinga amajaani abaliko ku programu yaffe ku Sunday etandika ku ssaawa 10 etandika ku ssaawa 4
paka sawa musanvu temujerabira program eyo buli ku Sunday era ku Sunday no twaliko okuva ku sawa 4 ez'okumacha paka sawa musanvu buli Sunday Rwanda bot ajanga kubako program ya Human Planet nabategeeza ko China yesinga oku importing amajani yegagula okuva mawanga gafena agasinga kyokka ate era yesinga oga exporting yesinga no gatunda ebweru nga tegalima kiryawo yo kasite gatwale waayo ewandikako kigambo kimu China green leaf tea olwokuba nti abachina babamanyi bakozesa habo ate bawangaala kati amajani gaffe agalimiddwa Fort Portal obe kabalole I don't like the name Fort Portal kabalole kwegamba irinya lyaffe ly'ekitoolo tuve muzunguzungu disease agavudde kabalole amajani gaffe bwe bagatwala eri bateekako butesi kigambo bone bagafunamu esente ziri waggulu era the manipulators mu nsonga eyo nakutegeeza buli dola eyingire ewaabwe tefuluma ze bakozesa oku inflatinga dollar ate nga Federal Reserve ya Mr. Frederick Missinji wa United States of America temukkiriza ku processinga zisuka milioni 15 za dola kati buli sente buli kaseera kati bano buli gye bakomutwala nyingi kitegeeza government ya America eno okwewola sente kubanga dola si ya government ya America ya abantu kati government ezewolayo bwewozo interest kati baba bayongera giteeka gitubiza mukatubira ate nga China ejibanja obutabali obubuse obugenda mu 14 $14 trillion so tulaba mu 2018 kampuni ene ya China era yakola import deals endala 162 n'amawanga 32 buli limu nerijjamu obukadde 482 obwa dola omwo nga mwe batunza ne gunships enkubi ne transport helicopters ezenjawulo era China investinze billions of euros obusedde n'obusedde mu ewa euro mu mawanga ga Balkan states amawanga ago ga Serbia agali awo mu getwita Balkan states era nga wano babawaddenga soft loans ne babawanga infrastructure ebyokuzimba ebyenguudo bases ez'amagye project ez'amasannyalaze so kati wetulaba ku zino ezitiddwa FK3 abachina bazita KS1 missile oba Kaishan 1 surface to air missile systems era nga ziri phased array radar yazegende bala mu phase wetuuka wano nebala wano wetuuka wano nelookinga wano netuuka wano netambula bwetyo zaagala kufaanana nga ze tuyita S75 Divina ez'abasajja abo abamanyikiddwa nga abasajja abarussia